Oli ku lifestyle mwebule nyo kwanga mtu kubelera nze wa semana nimbatumideko nimbabuzaako nimbalamusaako obulamu buli butya nkomyewe eno okujja okukyalira omukyala Rosette namukyalirako gwasembayo nga nsindikiddwa omukyala Mami Zahara okuva gy'osinzirira waliwo eyama munango okuyamba omukyalo ntukwebaza nnyo okusobola okuba nga obadde omuyambe n'omulabirira emmere gye wamugulira n'ebisigalidde n'ebirala leero ntumi nonga amajje musinkagane ng'olina obubaka bw'osobodde okuba ng'ompeereza kansooke mutuukeko mala omubuuza ndabe embeera mwali sanyusa okusanganyabo oli otya nje baliko obulamu bulungi bulungi sebo ebintu bijja kutambula oke kakati lakwati tuna wakutuula tuddako wansi batutulireko wa tukakanemu kano ntwogereka tulirawo kantule wano tofaayo tujja kufuna akatebe mpola mpola kakati yes, nasemba okukyalira wano yes, mami wo nga akusindikidde ebintu yes, okulikayo kuddeyo sir nama mukulikeyo okay. Mami ebintu byakufundeyo byo birabye yes, neyanza neyanze ebyo akasimu ako yes, kekano aha kabadde muno mboxi yes, for is a communication mami yanga mantia omshara mufunire simu asolo kubanga communicating nange ebintu zyo kwanga bitambula so esimu yo tujifunye eyo yeno kwaje kubanga wekulekana ne mami wafe then sabuni esewe aja kuyamba ko nazaba esewe neyanza neyanzege muno muri musukali esewe no muchere biri muno esewe sukali no muchere then nakawu esewe omugati ndo zangu tukubanga sudde basima bila leto omugati chimala guno omugati gwamwe esewe kati so bino bijja kujja kuyamba yambako esewe briefly esewe oina lai esewe so nja kuvano nga enamba ya mami yochifuna esewe kukumbutu walide iyo esewe osolo kubango mfuna mkonektinde ale esewe alabenti muge na masu esewe yangambe ya galobele wachiko jari esewe neyanza neyanze ge kubanga kunku atulue chisa nanza mafamile ya abwe kubanga mbele bade sinunji okay. Na ye kakatu wetu use genda terira yela neyanza neyanze ge muganda ange mkama akuwa mkisa mamita mchala Zahara anti Zahara neyanza neyanze ge kubamba na mbade sina chakubalisa naye kati nchifunye mkama akongere emikisa mtuanizo kwevuza nti kati mbele lieta mbele ye genze chuka chuka kwa okay. Hivyo kulia bidi bitia hivyo kulia kati wada sibiri yuzu okay. Mami Zahara kukwale yenye gambo lambo bulibutia kati lambo wange bwachu ukiradala era mweyanza neyanze ge kubanga yanzara kati ndize mwana we afuka mwana ku kitundu kye okay. Abana bali patya abana balungi bayina buzu obera wote nakuzina emirimu gitambula gitambula mpola mpola ochali mu bidye byengoye yesewo nasemba okubera wano ngongame nti nasemba nsonga ndaleka nsonga ya rent yesewo bakubanja sente bimyezi emeka bamanje emyezi mukaga buli mwezi sente mekameka buli mwezi mitwalo munana munana je mitwalo ngana munana ekikubanjibwa yesewo okay. Kakati nelero nkomyewo yesewo mami yantumye yesewo nakusindikira omubaka yesewo gwengendo kuyitira kati agendo kuuzaako yesewo amanye embeera mwakola ki mwoli tulabe nibe tusobola okukolako olwaleero nga bwe tulaba n'ebijja obulamu bw'abaana bo bulungi tebina bulwadde tebalina bulwadde balamu okay, mwanywedde kacayi bawadde kale ono ye mukyala gwe twali naye mukyala Rosette poza tubajjukize amanya go nze Rosette ayina embabazi okay, mukyala Rosette ayina embabazi obulamu bwe bwali bubi nga tebutambula bulungi naye mpola mpola we are transforming her life to make her a better person nga tuyambibwako omukyala Mami Zahara okuva gy'owangalira eyo yasalawo n'agamba nti ema katukwatagane tuyambe omukyala ono gwe twasanga talina famire naaba nga mukwatizaako tekigaana nammwe abalinamuko okwongereza ku buyambi bwe Mami Zahara bwatuteerako ne tusobola okuba nga transforming obulamu bw'abantu bano nja kusaba ntwala akisa kano okwaniriza omugenyi gwe muleetedde
manyi ansindikira abooluganda abenjawulo abali available tusobole okubanga tulaba ekiddako. Kale tukyagenda maaso nyongero bala musaako ne mbatumirako 0705 0 1 4 8 1 6 enaba esimu ebeera ku screen noyitako nobanga otusinkagana ne tubanga twogeraganya. Omuganyi gwe nkuleetedde ye mukyalo ono gwolabako wano. Oli otya nyama? Nje ndi nse. Sikuye tano se. Nje baleko? Kale se. Nawe je bale se. Amanya go bakuyita ani? Ndi Fiona Tuichirize. Fiona Tuichirize. Okay, Fiona Tuichirize nsanyisa okulabako. Nsebo. Okay. Gwe bale kujja kukyala? Kale se. Nange ndi bale kubasanga. Okay. Omulabi wange omulungi yandi agadde okumanya Fiona Tuichirize ovudde wa? Nvudde Kampala. Ani akusindise? Sister Zahara yansindise okujja kulaba omukyalo ono. Okay. Sister Zahara abeera mukulu wo? Aba baba wange. Baba wo. Yakusindise okujja omulabi? Ndiye mulabi. Okay, omukyalo omulabi? Ssebo. Nsaba omubuuzeeko nga ggwe? Wasuza otya nnyabo? Nansayisa okubalaba. Omukyalo ono Mami Zahara yamulaba mu mbeera mwe yali n'amuŋŋamba nti ayagala mufule wa kika olw'ensonga nti omukyala yali talina famire alina abaana bali basatu bali basatu omulezi waleka atambuddemu Mami Zahara bwamulaba n'agamba wa ayagala mufule wa kika abe nga amulabirira abadde amulabirira kati Mami Zahara yali yamugambako yankubidde bukubizi masimu. Yakugambako ku mukyalo? Yes sir. Nangamba ayina sente zagenda okumpa munoonye waali kati n'ebyobuyambi naki byonna nze yangambye agenda kusindika sente nzije mulabe musinkane muwe sente. Okay. Sente zibatekateka kusindika ku Mami Zahara bwe yangamba zaali sente za rent. Yes sir. Kubanga wano mukyala twamuleka bamukola ki? Nga bamubanja. Bamubanja sente. Ekiwererako ddala? Yes sir. Kati mami kwe kuŋŋamba nti gyera yakuŋŋambyeko tojja kujja okola ki? So n'olwekyo okusinziira ku mbeera eriwo tugenda kumuteerawo myezi emeka? Yadde ampadde sente naye ekyemyezi mpuli yamubanja myezi mingi. Naye anti kati nayo giba mingi tusasulako either netukendeezaako. Yes sir. Oba nfuna naye ekikulu kya byonna kusasulako. Yes sir. Kumbeera ekolaki eriwo? Ko eriko. So tugenda kumuwayo emyezi emeka? Engeri gye kiri ekintu kya COVID mbadde ente esatu muweeko esatu. Myezi esatu. Owulidde nnyabo? Yes sir. Mami Zahara agambye? Yes sir. Tugenda kuwayo emyezi esatu egyaki? Egya rent. Sooka webaze Mami Zahara. Ng'omuntu. Mami Zahara neyanza neyanzeege kubanga bukyanga wayingira mu bulamu bwange. Bulamu bwange bwakyuka. Kati nkutwalyanga mami wange wa ddala kuba naye sina wa Luganda. N'essaawa zino neyanza neyanzeege kubanga sina we nsobola kusiima wabula Katonda akuddizeewo w'ojje oyongere n'okugaziwa ensawo. Okay. Amina. So mbadde nsaba omukyalo omukwasa obubaka bwe kale bwetyo bwe tuli tukyagenda maaso kubanga tuliziganya mukyala yoyo rent wa myezi esatu. Yes sir. Yes, sir. Yes sir. Yebale nya bingi byakola. Yes sir. Nokongera ku mulimu gwa Mukama Katonda. Yes sir. Omugame esanyuse nnyo okubanga badde nga nsubiza nakola ki? Natuukiriza. Era omugame musamu nya ekitiibwa nyongera omusabira Mukama mukulu. Yes sir.
Otambuddeko uyinza okuba tetera kutambula. Yes, osinkanye ku bantu abali mu mbeera kati ono oba omulabe wadde mu mbeera mbi. Yes, bwoba kakiba oweereza abantu abali eyo nga balinamu ku busobozi nga balinamu ku ssente ng'ate eryo ne bannaffe abonaabona. Yes, Sister Zahara, tweyanziza mukwano tweyanzeege. Weebale nnyo okubeera n'omutima oguyamba n'omutima ogugaziya ensawo yo. Mukama akuwe bingi, akugattireko, ate akuwe n'omukisa, akuwe ne ssente. Wabula ky'okola kya kabi kirungi nnyo. Bangi nnyo abayina naye nga tebasobola okuyamba. Bangi nnyo abayina ssente naye nga zaabwe nga bo. Naye gwe bw'oba oyina omutima ogusobola okugaba, kirungi nnyo, kirungi nnyo, kirungi nnyo. Mukama akwongere nnyo. Kyosoga kiri kimu? Sigala nga weeyisa bulungi nga badde weeyisa. Mami Zahara mwesiga. Program eddako gye tugendako mu maaso. Wena gye musinzira mba bannayuganda batuyamba. Mwebale nnyo obuyambi mutuweereza. Mbakunga mwongere muyamba abantu nga bano mu mbeera mwe babeera bali. Tuli mu COVID tewali ssente ne akatono ako ke mukwatako. Kansanyusa ne kasobola okuba nkatwala obulamu bw'abantu baffe mu maaso. Mwebale nnyo kwanga mutugoberedde nkusiibu yenze. Neyanza neyanze. Babo oli otya? Oli bulungi. How are you? Oli fine? Okay. Kale, mwera bulungi mweraba.